ayagala, nkimanyi, era n'ensobi ezimu zeezo zomenyeeko awo kugoba baana. Naye ng'omuntu kituufu, Pounds mba kuba wakumwagala singa namwagala dda, naye engeri gye mumpise nti kale tumanye amazima, manye ebiseera ebisinga obungi amazima abantu abamu tebaagala gawulira, newankubadde oluusi nga gegaba kyekiba ekituufu. Si nti mukyala mubi, Pounds mukyala mulungi nnyo. Pounds alina ekikula ky'omukyala nga nandigambye nti anjaamu, naye nina omukyala, ate era naye akimanyi nina omukyala. Ebintu by'okugatta bino tebibadde bintu byange, ge mazima, tebibadde bintu byange. Pounds, mu butuufu ononsonyiwa, simanyi bw'ogenda kitwala, naye mbadde nteesa mu bulungi nga bweŋŋambye nti twogere mu buntu, mu bulungi, tuleme kgenda mu maaso nze naye mu love mu bulungi. N'ensobi bambi era kireme kuba nga kigenda leetawo ate obuzibu obuki obulala. So Pounds, kyekyo mukwano, naye nga si kibi okubeera nti olina omuntu gwewandyagadde obeere nga munno. Hey, kuba ffenna tuli bantu, oba mukazi oba musajja, tekiriiko nti ono yalina osooka okwogera ku nsonga z'omukwano. Tekiri mu bwahalaamu ne mu byafaayo ebyeddiini. Mu busiraamu kikkirizibwa omukyala okusaba omusajja gw'ayagala obufumbo, tekigaana. Naye ndaba nga nze ng'omuntu ekyokugatta ababiri sikisobola. Naye Musa, oli mwami musiraamu. Obusiraamu, eddiini ekkiriza omwami omusiraamu okuba ne akis 4. Kale at least bw'oba nga wamugambako nga naye akimanyi nti olina omukyala ewaka, nze oba nga nze mbadde nsaba at least omufuule akhi eyokubiri. Anti singa mbadde nkiwulira muli, naye sikiwulira. Musa, tewali kitasoboka, tewali kitasoboka. Pounds, kyemmanyi bw'oba osobodde n'omutuuza n'omugamba. Treasure, tukoma awo. Musa.